Okuva busamba tukereba kwa Muggwanga le Somalia bayikira ba al-Shababu. Okuzoganya eggwanga lino bannansi b'eggwanga lino bangi basobola okuddukira mawanga gali okumpi okusoofuna obuddamu nga Uganda liri mu ku ddyo kyokka kati bakyakkiriza okukozesa empapula za kubabudamya okusobola okuyingira eggwanga nga n'abamu empapula zaabwe ezaggwako tebakyasobola kuzizza bujja. Wano mukulu w'essomesa abakulu erya Old Kampala School Luck Henry wasabidde afiisa saa minisita okuva banyonyole ddi lwe banaddamu okukola ku mpapula z'Abasomalia kubanga bangi ku bo begayidde mu mayumba gaabwe tebakyafuluma. Nsaba ofiisi ya OPM please ku kintu ky'Abasomali mutegeeze kiki ekibafaako era munaddamu ddi okubawa asylum seekers kubanga bambi ne mu mayumba ennaku zino tebakyavaamu kubanga batya okubakwata tebafuna tebarenyuwaringa so ng'ekyo mbadde nsaba mutangazeemu. Ensonge mwagamba mugenda kubagulirawo mwezi gwe gutyo ne guyita mwezi gwe gutyo ne guyita katwagala mutangaze mu kiki ekiganye. Ono agamba nti boogeragenya ku bintu Abasomali bongera ku byenfuna by'eggwanga tebirojjeka nga n'abayizi basinga okufuna be bo nga kale kati nabo banyigirizibwa mu nsawo. Twagala mutangaze mu kiki ekiganye kyekiremesiza kubanga Omusomali ategeera bizinesi ne munnayuganda twafuuka baluganda n'abagwira abalala bonna naye ensonga namwe mujimanye eryawo. Ono okwogera bino abadde mu kulambuza abayizi ku bifo eby'enjawulo mu ggwanga okubadde mabira n'ensibuko y'omugakiyira nga wanakiikidde ensinga eri aba batema emiti nga kati we basomesa abayizi tebakyabiraba. Okusaagibwa kubanga mabira abantu bagimalawo era bwe bajja batubuuza tita kino kye kibira kye wagambye mu Uganda ekinene bwekyo nga kiri ku kkubo kyokka emabbali tekiriiyo songa twagala ne gavumenti bana Uganda n'abagwira fena tukwatire wamu mu kintu ky'obutonde tulyoke tufuna abalambuzi bangi. Bo abalambuziddwa naddala abagwira batendeeza Uganda ne bakizuula nti ddala omuzungu teyali mukyamu kugiyita kula ya Afrika. The river Nile is very good. Thank you. Everything is nice. Yes. Here I come. And the place here, it is so so nice because you are visiting that is a bit of forest and you also come here to the river Nile to see. Oh, kusinza musio na Uganda kwa kifo cha kusatu. Okwe na babunda abanyi nga chuka mu Afrika ekwala kisooka ng'erimu abantu akaddeka mu 500 mu ekigeza nti ensi erimu ebyobugagga eby'ensibo ebitaggwawo wamu n'omukwano ogutagambika. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukulumu.